Jesse Vakatrega tako wali kuda updates online page masizo mtia kasubirent mule bulungi nakuzo mwezi ya 22 omwezi ogwe 10 n'ogumu mwaka 2022 mwa 22 twakedde wano eranga tusawaza mu district ya Iganga awasubira kubera nga Robert Chagulani Center mu aletebwa ku machagona ko lwalero era wano wetuli njagala bategeza wano wetuli abantu labantu abasinga obungi batandise okubeera nga bajja abantu okuva mu bitundu ebyenjawulo batandise okubeera nga batuuka naye nga ebyokwerinda binywezeddwa mu buli nsonda yonna yonna eya Iganga abali mu leeya abatali mu uniform ate nabo baganda baffe abali mu ngoye eza uniform so bannabyabufuzi ab'enjawulo nabo batandise okubeera nga batwegattako n'abantu sekinnoomu okuva mu bitundu ebyenjawulo so embeera eri wano ya bunkenke mbeera ya byakwerinda byonna nga binywezeddwa bulungi nnyo mawulire si malungi naye nga abamu ku baloya zibaffe tukakasizzaako nti Medadi Lubega Sseggona kali amaggwa amaze okubeera ng'atuuka waliwo munamateeka abalala bendabyemu awo mu ndaba wa Meri bamuwadda nku nnyingi bonna abatuuse dda so kibeera kitegeeza nti pulezidenti waffe anatera okubeera nga ajjetebwa mu kkooti naye atera amawulu amala ge tufuna mu nsonda tusinziira ku batuuze kye bagamba bagamba nti ayinza okuba nga tanaba kubeera ng'atuuka kuba teri kifaananyi kyonna kyonna kyalabiseeko nga alaga nti ku kkooti yatuuseewo dda ate ng'olwedde baloya waffe bamaze dda okubeera nga batuukawo so bwe kiba nti tebasobola kukkiriza kkooti ku accessinga baloya okulaba client waabwe so kitukuba wala kibeera kiraga nti ayinza okuba nga eitha tanatuuka nga oba ng'ayina waali oba mukwese so embeera bwetyo bweri abali ku the updates embeera bwetyo bweri abali ku the updates tuli wano basajja bali mu leeya abamu bali mu uniform abamu bali mu bintu ebyenjawulo naye nga ffe tukuumyewo obukule era abawagizi ba Robert Kyagulanyi Center mbootuuka eri Iganga mu town bamulindiridde okubeera nga bakola ki okubeera nga bamwaniriza mu mbeera yonna yonna gy'anaaba asobodde okubeera ng'akola ki ng'afulumiramuko so tuli mu kifo mu kitundu ky'okubeera nti ebyokwerinda si binywevu naye ng'ate bw'oba otunuulidde abantu bakoze ki abantu baatuuse dda era nga tukakasa nti obudde bonna bonna tugenda kuba tufuna ebifa mu kkooti bw'anaabanga amaze okubeera ng'atuuka so mubeere ku the updates online page njagadde kuba mbeera just eriwo njagadde kuba just mbeera eriwo wano embeera eri wano ya byakwerinda era nga buli w'otuuka wonna buli w'otuuka wonna wonna road blocks mpitirivu nnyo so buli w'otuuka wonna wonna road blocks mpitirivu kitegeeza nti ebyokwerinda bibeera bimaze okubeera nga binywezebwa so tubeereko ku the updates tugenda kubeera nga tubawa amawulire nga bagenda okubeera nga gatambula tugenda kubeera nga tubawa amawulire bagenda okubeera nga gatambula teera musobole okubeera nga mumanya biki ebigenda mu maaso newankubadde tuli mu kaseera kazibu nnyo kaseera kakufa kaseera kayiwa musaayi tuli mu kaseera akakyasinza okuba akazibu ennyo naye nga bo abawagizi baffe bamaze dda okubeera nga basalako ekitundu kyonna ekya Iganga era bwe bali wanywevu era nga tumulindidde kyokuba tubawa updates bye for now then nja kuba nga nkomawo nate naye nga yo kitundu kino kyetulimu amaduuka baagagadde of course ebirimu of course gyekutte okuviira eri waggulu emirimu gyekutte abantu bagezaako okulaba nga amaduuka agaba bagaggala so kibeera kitegeeza nti ebyokwerinda binywevu abantu beeraliikiridde naye nga kitukakasa nti agenda kubeera nga tumulabako olunaku olwaleero kyonna kyenaba kivudde mu kkooti